Tuli ku lifestyle mwebale kutugoberera nze waswa Emmanuel mugamba mutya kansubire muli bulungi nnyo obulamu mugamba butya gye buli eyo tulina Rose Constructions ku 07-888-84-795 bakola byakuzimba kuba plan za mayumba n'ebirala njagala tutandikireko ku mwana mulenzi Bajo Alphonse Bajo Events gomita ande mukasa ono yali promoter katacha ali promoter yafuuka activist wa byabufuzi Bajo no agudde mu mbi z'omwana omuwala amanyikiddwa nga Remy Mutoni agenze namumansamansa ku social media namusuubiza n'okugenda okumuwandika ensi yonna emutegeere nga bw'ali omufere okusinziira ku mwana muwala ono alabika abanja Bajo essimu eyekika ekya Samsung S10 Samsung Galaxy 10 agimubanja okusinziira ku mwana omuwala ono bannyonnyola waliwo diiru yaliwo wakati awo nga omwana ono yawa Bajo ssente Bajo yamatiza omwana n'amufeera kusaba kumwala bwagamba n'amugamba ngulira essimu ogireeti bwe bawanyisiganya bizinesi y'essimu Bajo essimu teyagituusa ate unless essimu yagifuula yiye okusinziira ku mwala Mutoni era bano okusinziira ku chat sesasana ku mukutu gwa intaneti tulabibwako ng'omwana omuwala ono agamba Bajo nti gwe mufere gwe yamugamba nti gwe atali mufere lwaki tewampa simu yange gye nakutuma Samsung Note 10 ate olwagigula n'ogano gimpa ne kati gy'okozesa Bajo va ku bobi ompe essimu yange bano balaze okuwanyisiganya ebigambo ne Bajo ebiyitiribwa ennyo Bajo yamugamba siiba olangira Bobi n'olangira NUP obufere n'abasigadde gwe atali mufere ki ky'oyagaza essimu yange lwaki tompa essimu yange gye nagamba okungulira wagigula wagano gimpa wagifuula yiyo okusinziira ku mwana omwana Remy Mutoni bwati bwagamba n'amugamba ovuwa avuwana abantu obufere nawe ali mufere nambe so okukwata essimu yange ogimpe emboozi yagweredde nga batakise kweyomula Bajo bwavuma omuwala obubi bwamulangira kino bwamulangira kiri omwana bwamugamba nti ngenda kukwata nkutwale ku TV ez'enjawulo nkuwandika ensi yonna ekimanye nti oli mufere n'okusinga abalaba nabo ovumirira so Bajo bwatyo n'apapala n'alabika nti yadduse ku poliisi era neyekubira omulanga n'agana awo omusango gwangu ddala mbu bamumuyambeko yageze n'alaba omusango gwa cyber harassment ng'agamba nti omuwala ono ali kubukutu alimu kumuswaza tujonga tulaye story jegenda nga developing kubanga ekyakula bukuzi okusinza ebyapenizewo leero tujja kubirira tulabe Bajo agamba ki ku mwala ono neteezo ezisinga kawo diri yali buddi yatandika etya lwaki Bajo teyawaayo essimu obwekitegeera naye nga olaba conversation y'abano gyeggwera ng'era yetolera mu byabufuzi omuwala akanya kulangira Bajo amugamba osiba ovumaana abantu va ku Bobi Wine n'aba NUP kwata essimu yange ogimperekera okumanyira tugamba olaba ng'obusungu buvudde ne ku ssimu mbugezereko ne mbyobufuzi noga kati ya politisi agenda tukomyawa naye nga oyo omwala mubanja essimu omwala Remy Mutoni amugamba nti agalo jja kugimpa nsagala kumanyira essimu yange wagitwala obwekitegeera so bwe kutebe kuli Bajo oba kubanja essimu giweeyo bwe batogibanjibwa mujja kufuna engejembisootingamu nze wasomaddyo.